oyagala otandika bizinesi y'enkoko oteekamu buno obukuta ne drinkers bizinesi y'enkoko buno bwebukola ki oba oyagala otandika bizinesi y'enkoko ddira obukuta obwo n'obuteeka wansi then ofunayo n'ezo ogenda oteeka emmere then ofunayo ne drinkers ezimu okaseera enkoko amazzi n'osobola oziwa enkoko z'emmere bulungi bizinesi y'enkoko ayagala okutandika then oziteramu ettaala light ennungi nezibeera nga zisobola okugula obulungi okukula obulungi then kiba kyetaaga buno obukuta biba nga bukaddiye n'obeera ng'obugyamu okusobola okuba nga enkoko weziri wayonjo n'obukuta kyetaagisa n'obugyamu okubeera nti enkoko weziri wayonjo n'osobola okuba nga ozifunamu esaba zino enkoko za wiiki 3 kati awo oyinza ozirunda nezibeera nga za wiiki 4 oba mwezi n'osobola ozitunda. Buli nkoko oyinza ogitunda nga weeri awo n'osuka 8 oba 1,000 so otandika n'enkoko nga 100 nga woziraba then n'osobola okufunamu sente. Yo bizinesi y'enkoko oba oyagala otandika bizinesi y'enkoko byebyo ebyetaagisa woziteera emmere drinkers ndozo ziraba then ne buno obukuta n'emmere nga yo nosobola okuba nga oweefuniramu sente zino. Enkoko bazita za nnyama si za magi, za nnyama zo zikulira mu mwezi nga gumu oba osobola ozitunda nga wolaba zino weziri omakinga sure nti oziteramu amataala oziraba nezibeera nga zigrowinga bulungi then ne space ng'ezimala bulungi nga tezeekukuutiriza ezo oziraba ezifaanana then olina omakinga sure nti weziriira wayonjo bino ebidrinkazi olina obyoza buli kaseera ebizinesi y'enkoko kati kambalabeko obuto nabo ezo zenkulu ezivuddemu ezinaatera otundibwa kati obuto sobola okukola brand bwe buto sigenda yingirayo obuto bwebo twakabuleeta kati then zino otunda zino awo ng'oteekamu enkulu bwe zinaaba zigenze then nga tuzaamu zino ento ate awo nga tuleeta endala bizinesi ya kulunda enkoko broilers osobola oleetayo obukoko bwo nga 100 n'obuteeka awantu nga weewaki space nga bweti osobola okufunamu sente nga sure ogula emmere eri health emmere ennungi nezibeera nga zikulenga bulungi okusobola ozijjamu sente zo bizinesi y'enkoko. Eno bizinesi teyeetaagisa nnyo sente nnyingi ogitandikawo wabula olina kuba na mmere nakufaayo nnyo ku nkoko zo n'okuzigema ventilation ziba zeetaaga we zisiza ne space awo ojja kusobola okulunda enkoko zo nga ziri health. Yo bizinesi y'enkoko gwe yenna ayagala ogitandika osobola okwetandikirawo byebyo byetaagisa. Bwana ayagala otandika bizinesi y'enkoko oyinza n'oteekawo ezo eziri ku free range system oba enkoko eŋŋanda n'ozirunda nezo nazo ziba zituusizza okutunda nga bazikuwamu ogumu 2 kisinziira size ezo olaba fana oteekawo embaata obuto bwazo ziziri zalidde okiraba nobeera nga otunda ebintu bingi fana oteekawo embaata katulabe waliwo buli obuto zino enkulu eri enkulu yazadde buli obuto nobeera nga ofunamu then
zino zo zizi nobeera nga teweesibye ku kulunda kintu kimu osobola olunda broilers then n'olunda ne zino eza free range system oba local breeds gezo weziraba. Zino osobola n'okuba ng'ozigulira maize brand oziraba ezeeyagala. Osobola kukozesaayo n'obuti bange obwo. Wansi y'enkoko tojja kutwalira ssente ennyingi ogitandikawo. Gw'olina ayagala otandika poultry farming bizinesi y'enkoko byebyo ebijja okwetaagisa okuba nga ogiteekawo. N'ofuna ekiyumba oteekemu obukuta, ofune emmere, ofune eddagala erizigema zireme kufiiririra, then obeere ng'oziwa n'amazzi so kijjako kyakusobera ne water source oziteramu amazzi zibe nga zinywa. Tezikoma okunywa n'okulya obulungi, tezikoma n'okulabika obulungi n'okugejjo. Osobola okwetandikirawo ka bizinesi ko n'obeera ng'ofunamu ssente, wabula kijja kwetaagisa okuba ng'ozitowarinze emmere okuba nga tebikutawaanya. Kitaagisa n'ozitowaringa feeds obeera ng'osobola ozirunda obulungi nga toteganyiziddwa. Feeds ze zisinga otawaanya abalunzi b'enkoko naye kasita zibeerawo oba ojja kununda enkoko zo obulungi ngezo woziraba wezivuddemu. Zetaagisa wantu nga wagazi nga ziri spaced bulungi osobola okuzifuna.